ate bazimbe n'akatale ak'omulembe, batuzimbe taxi park ey'omulembe, bateekewo emirimu babadde banga nti emirimu gye basuubira technically emirimu nga bagigase giri fomu n'infomu gigenda kubeera nga giri mutwalo. Kitegeeza nti bannamitiya naffe tuba tuliddemu kubanga project ezze ekiyoyootedde enguudo n'ekitundu neetondawo emirimu egisoba mu mutwalo. Kitegeeza nti omukisa ogusooka guweebwa bannamitiya. Singa bannamitiya baba tebaliiwo nga balyoka batunako ki mu bitundu ebirala. Are those enough reasons to change the hearts of voters who did not vote for you last time? Of course. To vote for you this time? Of course, there are so many. When I say you, I mean Museveni, you and the other NRM MPs. Of course, we delivered the time I was an MP, 2026, 2021. I delivered. A number of projects came during that tenure. A number of projects in infrastructure, tarmacking of some of the roads you are seeing in Mityana. The 14 kilometers Musei gave us in Mityana, plus rehabilitation of Mityana Mubende, which is still ongoing, came during that time. A number of wealth creation programs were given to the communities of Mityana. And even I, as an individual, was able to do so many things which people up to now still remember. When you ask them about Nabakova, they remember my interventions in the health sector. They remember my interventions in the community, community okuyamba abantu mu bibiina ebyawamu. I lobbied for them money from Luwero Renzori in their different groups, in their different circles. So they still remember what I did. Then what happened? What really happened? I think it was a wave and safety. It was wave and safety. There was theft. Theft, yes. They stole my votes. I personally, they stole my votes. My votes were stolen. Obululu bwange babubba wano mu Mityana ne bannamityana bakimanyi. Obululu bwange bwabbibwa ne bateekawo kandidatula. Babubba. Era Muzeeyi byayogera bituufu. Obululu bwange babubba. Kibiina ki ekyababba? Ekibiina kya NU n'abusa. Ekibiina kya NU n'abopposition babba obululu bwange. Nga nsonga eri ki? Nga babbira candidate waabwe. Ffe twagenda ne tukitwala nti kiwedde engeri gye nali nyina obuwagizi obungi. Ndowooza ne tutasiba kuzibikira buli wamu wali weetaagisa. Akalulu kange ne bakakwatamu. Omulundi guno weetegese otya? Omulundi mwetegefu. Gw'ogenda okubabba? Sigenda kubba, ngenda kunyweza buwagizi bwange buli wansi. Nakulaba nti akalulu abantu ke banampa kavaayo. Nkusaba otambule muno Mityana. Abantu bajja kuga nti Nabakoba tumuzaayo. Mityana negamba Nabakoba. Ne bw'aba opposition Nabakoba tumuzaayo. Olw'ebyo bye nakola n'amazima ge nalina. Ate nwaniriddde nnyo abantu ku bibanja. Bangi b'osanga nga opposition ne bagamba nti Nabakoba. Ffe tuli ku kibanja kyaffe olw'okubaggoba ne Mityana tetwagala opposition kulinnyawo. Ebintu ebyo bingi okubeererawo abantu ku ekyo ekibadde kigenda okubabba mu ngalo tekiba kitono. Museveni oli bamukuba akalulu Mityana omulundi guno. Ku luno tusuubira nti we are going to do better. Tusuubira nti tugenda kukola bulungi singa twegatta ne tweyongera okunoonya akalulu. Ate n'ebirungo mu ngeri gye banoonyamu akalulu byeyongedde. Olaba nti waliyo underground work egenda mu maaso mu byalo byaffe. Okutambula nju ku nju, okutambula mu kusa ez'enjawulo, abavubuka bakolamu omulimu, abakyalo bakolamu omulimu, abaami bakolamu omulimu. Kati olwaleero tulina aba opposition abasoba mu 8 abakyuse ate n'abalala bangi abakyuse ate nga bakyuse genuine kuliko ne bakansalas 8 abawa mu municipality bakyuse. Omulimu bagulaba bakimanyi nti gavumenti eya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yokka yeesobola kubanga nzera tusiba tukibagamba pulezidenti gye mubadde muyita yonna obubonero bulaga nti agenda kuwangula. Kati bw'aba agenda kuwangula ffe bannamityana tulinda ky'okwegattako abo abagenda omuwanguzi kubanga twetaaga agenda kuwangula. Agenda kuwangula sapooti gy'alina buli gy'alaze. Olaba abantu nga bayaayaana ne wano olaba abantu t-shirts ze bazambala luli waaliwo ekiseera ng'omuntu okwambala t-shirt ya yero kizibu nnyo naye bazambala ne batambula mu byalo ne wano mu kibuga nga tewali abakubye ku mukono. Ati omulonzi Uganda yonna omugamba ki naddala owa Buganda? Omulonzi naddala owa Buganda.
kuswala nga bwe twaswala. Babalimbalimba nze saalimu ne bakola ebitajja. President Museveni n'awangula ng'ate tugamba waliwo omuyaga naye ku mulundi guno tumulabye atambudde mu bifo bingi nnyo. Mu bifo gy'atambudde yonna tulabanga obubonero bulaga nti agenda kuwangula. Nze era mbagamba gye ntambulira nti omuntu awangula lwaki tetubeera ku ttiimu empanguzi. Tulina services ze twagala kati agenda tuwa eyo project y'enguudo eri mu biliyoni 3 omwaka ogusooka okuba kolas kilometers ez'enjawulo n'okukola ebintu eby'enjawulo. Tumwagalako service tumuwagire kubanga ffe tetusobola okumuwa tetulina ssente nti tujja mugwa oba tukole ki naye tulina kulaga buwagizi nti tuli kitundu ku bantu b'omu Buganda. School Osunju St. Philip City School, Natwala Health Center 3, Namungo Health Center 3, Osunju Health Center 3, nabatufunira scholarships za universities. Nakola ebintu bingi nabagula za ambulances era gye zirinze simunange saazitwala era gye ziri mu Health Center 4 yese Kanyonyi nabaleta computers kwegamba Mityana South yona gitumbula n'entambuza amasanyalaze muzeege yampa nengatambuza naye nali nkyagongerayo mu byalo munange kikungunta gye yava n'atufuwamuko naye kati tunywedde emirandira kwegiri ejja tapulut kunono kikungunta tajja tusobola tuddayo olukubanga abantu baagala okukyusa ku mbeera y'obulamu bwabwe. Kati abantu obagambye eki omulundi guno luli bye bataawulira? Kuno mbategeze babe basinze n'okuŋŋamba munnange bantu bebakusabye nange naye nga njagala kubanga era amanyi mba nkyayina ate siinayo kyalo kirala kiri kyekyaffe singa nandigenze Kongo nga waliwo awalala naye wewaffe era nange bebanga nti Magumbi komawo okyuseeko nange nasitukiddemu ekyamazima ne bampa akalulu nga sivuganyizibwa nabo mu primary era nze nayitawo sivuganyizibwa baninda bulinzi wali mu maaso kulayira oluzawo kulayira ne bannange benvuganya nabo bakimanyi mutambuza campaign ate ngenda okukolera si beenaremu bokka n'abanumpu bansunako n'abefdc n'abadp abanumpu bakoli bubi bansunako ne baga ndi munnaye bw'oyitawo era ffe n'otutaasa omugagga bamumanyi bakusirika bamanyi bwe ndeeta amasanyalaze nentambuza amazzi nentambuza amalwaliro nabo bajja kufuna protecting the gains. Exactly so. Biki omuntu byagayinize mu kisanja kino Mityana South. Mityana South mu kino ekisanja kino kyesibadde. Kino kyotabadde. Ndi munaye mbadde kabalaza kujjako kyagayinize kubeera ndi bamwogerako ku radio eza CBS babeera okwo ne boogera ne bavuma gavumenti naye bagenda okumaliriza nga mu nsawo y'abantu temuli kantu. Kyebasinze okufunamu tebalina kirala. Museveni akoledde kinga Mityana yonna okutwaliza kiki akoledde abantu Mityana. Nze byakonsumese yange mbyogeddeko kubanga ffe ekyamazima si ffe tubeera ne ssente zikola emirimu egyo. Gavumenti bwe tugenda mu kokasi tusunako be tusunyeko baminisita nti owange siyina kino mpa kino leeta kiri exactly ne bijja era Mityana yonna byokubulidde ebiri Mityana South ebusujju bizze Mityana municipality bizze Mityana North bizze onayo Kibedi gyali mu parliament kati yo omanyi engeri gyaliyo ati si ye yeetuukira era kiwulira omuliro gwe gwaka mu North abantu basanyufu abantu baagala kukyusa abantu baagala kudda mu NRM. Waliwo kerere ey'opposition bw'eri entonotono naye tebajja tuwangula kuba abaana abasinga obalaba bagendayo naye bwe tubanyonyola bawulira tusigaza wiiki nga 2 n'ekitundu naye abantu ojja kukola nga batulonze. Museveni ayinza kuwangula na percentage ki mu Mityana kuba luli kyakaluba mukyali mu 34% naye kati bamutadde dda above 60%. Yes, around double. Between 60 to 70. Biki ebigenda omusindikiza okufuna 60% plus kubanga difference gye balabye mu kulonda ababaka abatali ba parliament abatali be NRM n'ebintu ebirala bitambudde bikolebwa kati abantu batunuulira North for example eya Kibedi North Northern Uganda buli kimu kati kigenda mamulutya tuli nkusumira Kampala nkulaba Mityana twesapotinga ng'abawagizi b'ekintu kubanga leero bwendabanga Museveni ali kandidate wange ali Mityana twali kingana kujaze leero lwali nassazizaamu ninga matikazi genzi musapotinga n'abakooba minisita munnange era naye ajja kujja ewange naye ansapotinga naye nga nze okulaba oluusi ne bw'otambula oyiga nzigenda abekyekiri eno nange ndaba tikyenyongera mu Kampala naye nga otherwise ngenda kubeera wano Mityana ekyanzirayo kuba nina rally. Kampala ali atya? Kampala ku lwange mulungi ddala
Kampala yalongose takyali waliwe mwamulabira luli kiro ekisanya kyali kya bagita weevu takyaliwo kati okoze biki ebigenda okuweesa akalulu mu Kampala Central? Kampala omuntu n'ayonka akiraba kyenkoze kubanga ekisooka eddala nasooka nengatta abavubuka nembakwasaganya nenkwata government programs nenzikola bulungi nnyo ng'emiyoga ne PDM nemanya nti abantu balina okukola nemanya nti supervision gyenina okukola ya KCCA mukyalimu ebirumira naye ng'ebisinga bikozeeko sobolaga nti 100% kuba nange sinakubeera satisfied naye ndaba nti nkozeeko nga ebintu ebyalimu ebimu ng'okubenya abantu enforcement ekoze etya ekyabba naye tukyalinga li bwe yakola ki nga bwe yakolanga kuba muntu n'agwa mwala n'akola ki n'enguudo tuzikoze amatala tugakoze amasomero tugazimbye n'ensaka n'okusaka nga minisita aba India bampadde ekizimbe kitanti primary bagenda kuteerako classroom block Nakivo Blue aba Korea bataddewo ekizimbe kyamyalira era nakyo bakimpadde nga minisita nga mukwano gwabwe Birali batuleddewo ekizimbe nga mikwano gyange so bwe mbaddemu mbadde nsaka nga nsaka awo njagala osinzire omubuulire nga minisita wa Kampala mu myaka gino 5 biki Kampala byeganyuddwa obukulembeze bwange kubanga obadde buli transparent mu buli kimu nga sosola muntu yenna azze era ntusubira abantu bangi ne benkyusizza abatabadde ba kibiina kyange abaze mu kibiina kyange kati era eganyuddwa mu service delivery gyenjagala okwongerako olwaliro mbadde minisita nga siteesa mu parliament kubanga nzemera kuteesa mu cabinet naye kati njagala ate kuteesa mu parliament nga nze ntwala ebirowoozo by'abantu okubijja wansi okubiteeka waggulu okubijja waggulu okubiteeka wansi era yo service delivery gyenjagala bantu be mbaweereze njagala kati ojogereremu ku Kampala nga tosaba kalulu nga toli nga minisita biki Kampala byegobolodde nga KCCA tulina project yabayita gains amalwaliro amasomero enguudo amataala Kampala omulabo yali si bwafaanana biki ebikyusa ebyo toziraba enguudo waliwo alaba kati ng'ali Bulaaya yava e Uganda tamanyi genda Lubaga genda Nalukolongo genda Makinde yenna tumukoze Kolongo genda Makinde yenna tumukoze genda Munyonyo yenna tumukoze awo na Kampala Metropolitan kati ate bw'ova Metropolitan genda Empigi tutaddeyo enguudo ezo sente za World Bank gende Wakiso taddeyo enguudo by the way lwaki ndi minisita wa Kampala luli babadde nga bagamba KCC ekoze nekoma wano ate kati wano watandikira Wakiso kati Greater Kampala Metropolitan egenda Wakiso Mukono Mpigi ne Wakiso Mukono Mpigi ne Kampala District so katukolera wamu ffenna bw'oba ogamba nti Greater Kampala Metropolitan osanga ffenna tutambula tukola ki twetoloolera abo tokyasobola kukola luguudo n'olukomya Busega era olina gamba kandwongereyo kubanga eno Metropolitan ffenna tuteesa wamu nga Metropolitan ne batown clerks ne tutuula ne tubeera ne under secretary waffe ne tuba nga tukola development mu Uganda yonna naye nga Greater Kampala Metropolitan nga ebyalo Munnayuganda asubire kimu mu kisanja ekijja nga Kampala KCCA ng'okoledde mufunye omuweereza omulungi KCCA we twagiyingiriramu teyalinga bweri kati okusooka corruption yali nnene nnyo gye tugenze nga tulwanyisa naffe kyetukkiriza nti mbutuufu KCCA erimu ebizibu for example engeri gye baali bawadingamu contracts nga contracts kubuza abadirectors engeri gye baali bakolamu ebyo naye kati twafunye obukulembeze bw'abadirectors abapya abagezezza kukola nga tulwanyisa obubbi obwali muki nange kenyini gye nali nga ŋŋamba KCC babbi naye katugenze tugamba nti ne plan tuzaprovingira kati kuki omutimbagano tokyafeesinga muntu mugamba mpa plan mpa ekintu kidogo bintu bye tuzze tukola nga tugamba nedda enkuŋŋaanya ya ssente yakyuka tekyali eri oba olinawo mmeka naye emitwalo 2 ninakumu kitundu n'ozikuba mu nsawo tebikyaliwo so katugamba nti nedda obutali tubutereezezza mwalimu abantu babulijjo ababukuŋŋaanyamu ssente kati ssente zikuŋŋaanyizibwa ba market masters abalondebwa KCCA ne bakole ne management
so obubbi obwaliwo nze sentala w'akatale kankole bweti tebikyaliwo mu KCC. Saba munna Kampala akalulu. Kampala Central Division mu banna abeesimbyewo Kajatimisa Kabanda omukyalo omukozi omukyalo omwesimbu omukyala ali tested ye mukyala yenna yekka sobola okutwala Kampala Central mu maaso abasaba mu wakalu abasaba mu supporting era abasaba buli kimu buli omu nze nkasaba omwana myaka 18 paka ku muntu asembayo nga sosodde mu ddiini oba mu ggwanga nze muntu ajja bakolera nga nkolera wamu ne gavumenti naye nga mba wa developments kubanga byenkozeko developments ya Kabanda Foundation 7 ekola ku bannakampala n'emiriraano iyo mbadde njikola era ndaba nti oluusi ndi wakiso oluusi ndi luddawa naye nga ngaba bursaries ne scholarships in my foundation nga nkolagana ne mikwano gyange nga nzieko amasomero ge tukoze naye nga adde foundation yange egaba scholarships egaba bursaries egaba enkoko egaba ebyalaani ebadde egaba ng'egaba eyigiriza abantu sabbuuni ebyemikono nga foundation so tewali yali abikozeeko mu Kampala so olimbadde mbikola nga minisita era ndaba mu Makindye nga mbikola wakiso nga mbikola just nga njagala abantu bange bejje mu bwavu n'okwongera okupakasisa gavumenti yaffe eya NRM. The second national vice chairperson, Honorable Anita Anet Among, atenda speaker wa Uganda, yana yetu wano. Tulina Mkabange, former vice president, H.E. Gimbas Bukenya Abadila Sega, tulina wano, sebo tupaniriza nyo, tupaniriza, vice chairperson wa NRM Uganda yona, Honorable Haruna Kasolo Chene, tulina wano, tulagala okupaniriza Secretary General wa NRM, Honorable Richard